Eri mu first grade, singe eri mu second, singe eri mu first, n'ebidala. Na ye, ntwala omukisa guno kusasira abantu baffe abafiiriddwa. Mukwano gwange Kigami ku radio Kiboga eyo, wafiiriddwa omukadde jjajja, nkafunda mwenna abantu beyo tubasaasidde. Ne imaamu wange, chairman tuwe Kajjere, wafiiriddwa maama kitalo nnyo. Mwenna abantu baffe Kajjere tubasaasidde olw'okufiirwa. Era nze Kakusi Nakimwero mbaka wamwe ate nga Buludda olwamu emikyagwa ya Robert Ssentamuzi minisita w'amazzi n'obutonde bw'ensi. So twagala okubeebaza emirimu gye mukola n'okubasasira mwenna abagonvu. Ampuliza be babakulu tukyafunyewo tulina wangu Abudu ya Katonda n'akiikirira abakozi palamenti ya Uganda na kaadi ye ya NRM. Na msimu juu nganda tena jagwa. Teka nina jirisura. Wani? Teka nina jirisura. Kwa sango mtu mkoyo gani tena jasura. Kuruwa teka hizi mparlament. Na chari FDC na ye. Ina jara gari mkubo. Teka ya kusina na chumayo ye. Wa National Unity Platform. Tugenu kwa na mwono kutambwe na mwono. Hapa kuru mbani za kwa CBS FM. Mbia katuna mbani za. Semujju wana bo na chimwele Christian nina mbani zile tukumulire ambuliza guangalo na manipo kwa mwene waya vya ufuze video current affairs nisonga ili wana bo Semujju nisonga ili njigiliza ambuliza Ebibuuzo fumyo wale state house Entebbe what minister jali kumuliza Ebibuuzo vino eranga nakasero zina state house nakasero mama jina tim 7 ya season ya sanguza abana bakole bibuuzo abana bali mtwaro 3 mukenda 3 3 batu li mtwaro 3 mukenda muli na mwatano mwenda watu bibuuzo bino mwaka 2023 kusinzira ku mwaka oguwedde era nga abaana abawala baaliko babaddeko Nakimwero wano bali 18 1357 abaatu ebibuuzo bino ebibuuzo bino baminisita tugenda nti abaana baatula bulungi era baayita bulungi tugenda kutembeeta ensonga tuyita mu nsonga eyo ebyenjigiriza nabo byakatonda mu Semujju mu Christine njagala tutunuulire kuno kwe mundu kusema ndaba TV abaana beeyagala enduula evuga beyitisa embuzi badigida badde no eggwanga lyagala kumanya tutune nga tutya mubyenjigiriza teeka weeriri nsema teeka waggwanga naye mu nsomesa ensonga ziri ezibayita millennium goals ensonga y'okusoma ekwata nsonga yakuna kuna nti buli muntu yandibadde nsema teeka wa Uganda atugamba okuwanja okusomeza right Semujju bwe tulima tutoa amateeka naye okusoma ze right kiki mu Uganda Semujju tuna education is a right nakimala okuva mu kyalo dembe lyo okusoma amateeka bwagamba yes dembe lyo right gavumenti yagamba oba amateeka agamba nti kiri bulungi ekikristi dembe lye ly'okusoma ery'okuyigirizibwa ddembe lye gavumenti kiyingizemu wakati gavumenti erina kiyingiramu kubanga okusoma
sector mu government yaffe. Semujju liteke kulu mugwanga. Yes. Ligamba. Ilambika enkola y'ebintu byonna. Ilambika enkola ya sector zonna nga mwe muli n'ebyenjigiriza. So, dembe lyo. Oboli wa miaka atano ng'oyagala kudda mu P1 dembe lyo. Right. Yeah. Semujju bw'agamba. Yes. Olumbu Semujju no lijjidde. Nga walo kibaleete gavumenti zekyusakyusa mu nsonga afe byetwasomerako bebali kati babita olicalitula bona abaana batudde bino be basembyeyo new calitium baata new calitium samusikyekyo kati waki tebaita meritiwalokimwogere kyego kyo meritiscompetence best kyekyekyo olumbu Semujju competence best bwaba okunyonyola kati we twasomera history gambo Mansa Musa Benson Bana ova mu ssomero ng'oyiga mirambo ne Mansa Musa bino kyosobola kukola nti kati ono wabasomesanga ne waavaayo asobola ogenda n'akola nga bakukyakola bwebagamba bakiyita batya ekyo merit best kalikyulam fe twasoma ki yeffe bagiyita examination based twayuganga okuddamu bibuuzo merit best yempya kati etandika yatandika question era bagenda okutuula senior fo abasoose ku merit based curriculum bagenda tuula omwaka guno 2024 yes okuva mu senior 1 kakati bagenda kutandika kibuuzo kiri ono businzi ya katonda kino ekipya senior fo betefutef gavumenti yetesigasana ekyo sini yokutana omukaaga ntekesa omwana Semujju ntekete bulungi wempenda okusooka nokubaayo ndimaze ntebe eyo nga tulina aba UCC mu Bank of Uganda nga batusomesa kibayise digital transformation nti enkola y'ebintu mukyalo mumatugembe nakenyera abudde mu Safaricom n'atuuza watukyajjukira ekiseera mu Uganda omwabeeranga era mu TVMU ne radiyemu radiyo Uganda bagiggalawo nwagala tujja kumosa wa 10 okenyera yabimanyi nawe waba bugwali kati omulimu katunadda sawa 10 gwanga yonna nga timuli mu radiyo nemweyogera naga nti ebiseera ebyomubijjukira n'atutuuse olwaleero abantu bwe baweerereza ssente ku mobile money ng'osobola kusinziira w'oli n'oweereza ssente mu kitundu kyonna kati ne mu nsi yonna ng'omuntu kizibu nnyo kati olwaleero okuwangala nga talina ssimu nze nga Semujju nenzijjukira bwe ntuuke Makerere 9-5 ne batuwa tepulayita otuyigiriza amawulire yakuba bikonde nokola layini endala paragraph endala kompyuta naluga nti kati yaze ne intaneti n'ekikulu kyenzijjukiramu nze Makerere nayiga kuwandika mawulire ag'empapula print media kati olwaleero empapula z'amawulire zigenda zizinga kulumu kulumu kubanga abantu amawulire bagafunira ku masimu ku kipiidi ebungereza yamuye kati abamu batandika n'ogandi oba okyagaliza amawulire gano gabeerewo gaweerezengayo ssente sibukusibira nga tukyaga kuba kati mbadde ngamba nga olwaleero Uganda ntwagivaamu ne TVM kati nze bye nasoma Makerere tekirina kutuuka ekiseera nga tebikyaliyo mu nsi ebyokuwandiika amawulire kati ebya banka byonna byonna abantu batensibikolera ku masimu ngasobola ogera nagyayo ssente ze mu banka nga tagenze ku kawunta kusimye nga kwazitambuliza alika mu mpale nyimpi talina yadde olupapula yadde peni nina agenda ku akawunti ye kusimuye n'asikako ssente n'azinuna yeeri n'alyoka n'aziweereza gw'ayagala n'aziweereza ebijaaba ogule ennyama ya idi kanzije katono
Tu as semé la bouée.